Kati omusajja Katonda yamutwala mu kifaananyi kye. Man was created in the image of God. A woman was just one bone, the rib. Kati eggumba eryo omusajja yalisanyukira. Katonda ng'alibumbyebumbye n'amuggyiramu omuntu. N'agamba, laba eggumba ly'amagumba gange. N'amuwaanawaana awo. Abakazi bakuwaana buwaanyi. Mwe basajjamu abatalina wadde ekigambo ekimu ekiwaana, oba mwabaaki? Labira ku Adamu. Adamu yasooka n'akubawo akatabo kalamba. The rib of my ribs, the bone of my bones, a flesh of my flesh, beautiful. Simanyi oba nyina benjogera nabo. Mukyala wo bw'omuyitako beautiful ofiirwa ki? Gwe atudde ne balo yasembadde okukikuyita. Munoonyeyo n'ebigambo nga bigumuko. Ebigambo bya baby bimalamu amaanyi. Baby, wafumbirwa baby, tukusibe. Eh. Kinyuma baneighbour ne bawulira ng'oyita wadde mukyali ku mizigo. Handsome. Mr. Handsome. Beautiful. Cosmo temwogera beautiful. Beautiful. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. N'omuyitako beautiful. Mugonde. Password y'ebirungi kugonda. As simple as that. Gavumenti bw'ogaana ogigondera gumya omugongo. Bajja kukuba.